tukwaniriza ku Kabyanzo Media. Mu bayimbi bonna mu Uganda, Ssaalongo Hamani Basudde Ssemakula ye muyimbi yekka abantu gwe baali bayiseeko nnabbi olw'ennyimba ez'enjawulo ze yayimba ku bintu eby'amaanyi bituukirira. Naye obadde okimanyi nti ne bwe yali ng'akyali muto baamuyitako nnabbi? Basudde bwe yali avubuka, nga bwe nakutegeeza nti yali afuuse serebu w'ekyalo, kati ng'alina ekibinja ky'abavubuka abaali bamugoberera, era bw'atyo n'akola ekibiina kye ekyasookera ddala ekyali kiyitibwa Bubondo Young Singers. Oluvannyuma n'akikyusa erinnya n'akituuma Golden Spring Society olw'okuba nti abavubuka abaali beegattira mu kibiina kino tebaali bayimbi bokka, wabula n'ab'emizannyo ng'omupiira, era nga bayimba ku mikolo kw'ossa okusambira wamu omupiira, era okumanya nga baakoleranga wamu. Nga bwe wabeerawo munnaabwe alina olubimbi, bonna bakolera wamu ne balima olubimbi olwo paka lwe baluggusa. Olwo nno ne banguya emirimu, ng'eno bwe beeyoolera ensimbi, oba nayo tugiyite eggaali ng'ez'ennaku zino. Ekibiina kino ekya Golden Spring Society kyali kigundiivu nnyo, era nga kirimu abavubuka okuli Hamani Basudde, Emmanuel Sokidde, Solomeera, Kayemba, Maria, Namale, Busuulwa, Kasoma, Luyima, Semigga, Burhan, Nsubuga ne Ssemmengo. Hamani Basudde mu kibiina kye yali yeetuuma erinnya lya pasita olw'okuba nti yali yakitegeerako nti pasita abeera musumba, oba kale gamba omuntu eyatumibwa Katonda gw'ayisaamu obubaka okutuuka eri abantu. Mu mwaka gwa 1979 ng'Ekereziya Katolika eweza emyaka 10 mu Uganda, Ababukirisabu Parish abaali beeteekerateekera emikolo egy'ebijaguzo bino baawandiikira Basudde ng'ebula sabbiiti emu agende n'ekibinja kye okuyimba ennyimba ezinaanyumisa omukolo, naye nga baali baagala nnyimba za ddiini olw'okuba nti nno omukolo gwali gwa ddiini ya Kikatuliki. Bw'atyo mu wiiki eyo emu Basudde gye yaweebwa yasobola okufumba omutwe n'awandiika oluyimba Nkooye Ensi lwe nakunnyonnyolako mu bitundu ebiyise, lwe nayita amajiini geetala luno, era emikolo gigenda okutuuka nga Basudde yategesedde oluyimba luno. Ekiseera bwe kyatuuka eky'omukolo, Basudde kwe kuyimba oluyimba luno n'ennyimba endala ez'eddiini, era abantu beewuunya nnyo ekitone ky'omuvubuka ono, era ne beegomba nnyo okulaba ku bazadde be, era ne bamuwa ebirabo ebya buli ngeri, nga bakira buli avaayo ajja n'amukwatako mu ngalo, era bamusaba akyuse atandike kuyimba nnyimba za ddiini zokka, ave ku nnyimba ez'ensi, oba ye yandibadde bugembe waakati. Wabula kino Basudde ye yakibategeerezaawo nti nedda, ye pasita alina okubuulira ensi eyo birina okukolebwa ye ng'omutume wa Katonda. Bannaddiini baddisaamu Basudde oluyimba luno olw'okuba lwali lubanyumidde emirundi wagindaba ena, ng'aba yakaluwunzika ati nga bamugamba nti tuddiremu anko, aba aluwunzika ati nti mwana tubba asuluddemu. Era oluyimba luno Basudde yamala n'alufulumya ku lutambi lwe olwokuna olwamulamu tonnenya, okwali ennyimba nga Abaami Mundeke, Abakyala Beebuuza n'Eddembe ly'Omuyimbi eza Aisha Nakitto, Mulamu Tonnenya olwa Basudde, Nabiryo ne Nakitto, Mwami Tonjeeza olwa Basudde ne Nabiryo, kw'ossa Nkooye Ensi. Oluvannyuma lw'emikolo nga n'emmisa ewedde, waavaayo omuzeeyi omu eyali amanyikiddwa nga Mirito. Yali mukadde ng'omutwe gwonna gwatukula nga takyasobola na kutambula bulungi, era kigambibwa nti ye yalagula Basudde ebigambo bino: mwana ggwe, ebigambo byo bigenda kuyaayaanirwa ensi yonna ebbanga lyonna paka ensi weeriggwawo. Era ebigambo ebyo omukadde agenda okubyogera ng'omu ku bafaaza awulira, era n'asembera we bali. Kyeyava abuuza Basudde nti lwaki weeyita pasita ate ng'olina kuba nnabbi? Nze ŋŋenda kukuyita nnabbi, era kino kyakubeerawo emirembe gyonna. Munnaye ebigambo bino Basudde byamwewuunyisa nnyo, era bw'atyo n'ategeezaako maama we Dimintiriya Namyalo nti owaaye maama, faaza agambye mbu agenda kutandika kumpita nnabbi, naye nga kinene nnyo. K'omukadde Dimintiriya nti tomanya mwana wange,
ensi gy'ekutwala osanga olikolerera erinnya eryo erya nnabbi. Yongera tugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo egya social media ng'oteekamu Kabyanzo Media ku YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ne Twitter. Kosa okulaba program Lukoba ku Lukoba ku Baba TV buli lwa Sande ku ssaawa 7 ez'emisana n'okuwuliriza Kadongo Kamu Special ku Baba FM buli lwa Sande ssaawa 10 ez'olweggulo ne Wolokoso mu Kibbiitu Mande paka Friday ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Maama Dimintiriya Namyalo agenda okuddamu okuwulira ekigambo nnabbi nga bakiyita omwana we Basudde ng'ate abanyumirwa ennyimba ze be bakimuyita. Wabula ekyennaku baatandika okukimuyita nga Basudde yava dda mu bulamu bw'ensi eno. Era n'omukadde Dimintiriya Namyalo agamba nti ebbanga mutabani we lye yali ng'akyali mulamu n'ayimba n'afuuka wattutumu teyawulirako muntu yenna ng'amuyita nnabbi wadde y'okukyeyita, wabula kyajja luvannyuma nga Basudde amaze okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omukaaga mu mwaka gwa 1997. Era omu ku baasinga okutambuza ekintu kino yali mugenzi Mulindwa Muwonge. Oluvannyuma nga Basudde avudde mu bulamu bw'ensi eno n'akubanga ennyimba z'omugenzi ku rediyo ya CBS kubajjukira nti Basudde we yafiira nga CBS yakamala omwaka gumu ku mpewo. Era n'agamba wabula omusajja ono kituufu yali nnabbi. Bw'owulira ennyimba ze ez'enjawulo abantu abamu tebazifaako naye ng'obubaka obulimu bulagira ddala nti omusajja ono yali mulaguzi nga nnabbi awedde emirimu. Okuva olwo erinnya ne ligenda nga lyongera okukala n'okutuusa kati. Basudde yakuba ennyimba nnyingi ezireetera abantu okumuyita nnabbi olw'obubaka bwe yateekanga mu nnyimba ezo. Ennyimba nga Baasi Duniya, ekitundu ekisooka n'ekitundu ekyokubiri. Baasi esusse ebizibu ebya buli kkala, endwadde ezitakyavumulwako n'abasawo, ne payiroti wa baasi atubuza ettima. Mu bune engoye. Munaatera kati engoye oba nazikwata mu ngalo twekkaanye engeri gye mwakula. Tetukyalina bakazi. Tetukyalina bakazi olw'okwekolera, tujja kubawasanga kiro kyokka amazima. Bye twalaba e Bulaaya. Emmotoka yo yabweyonja ekyakala, osasula ppaaka w'ogipaakinga, buli ssaawa ekwako n'omusaala ogwayo, lwa nsonga w'ogisimbye siggwerawo. Abayimbi. Abayimbi mutegeere na kino, sibeesibaako bwesibinnumwa, ng'ebyokufuna bitadde ku bbali tulina okwegatta. N'endala nnyingi. Ebibiina by'obufuzi twabiwanyisa, twakola ebibiina byakufuna era kyo we kiri. Okuva mu gy'enkaaga ky'otolaba kimu Afirika okujjulula omufuzi mundu gy'obaka. Mpozi aboolu batunga Nyerere wano, eyateeka siye n'akwasa banne bavuge. Newalala Zambia Kawunda gwe mmanyi yawangulibwa n'akkiriza nti nno bwe guli. Yongera tugoberera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo egya social media ng'oteekamu Kabyanzo Media ku YouTube, Facebook, TikTok, Instagram ne Twitter. Kosa okulaba program Lukoba ku Lukoba ku Baba TV buli lwa Sande ku ssaawa 7 ez'emisana n'okuwuliriza Kadongo Kamu Special ku Baba FM buli lwa Sande ssaawa 10 ez'olweggulo ne Wolokoso mu Kibbiitu Mande paka Friday ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Tukwaniriza ku Kabyanzo Media.